Ngabidi mulumu omwezi ogwokusatu omwaka oguwedde, Uganda yalangira nga bwe yali efunye omuntu waayo asoose okukwatibwa ekirwadde kya COVID-19. Wabula nga kino tekinnabaawo, gavumenti yali etandise omuggalo ku bintu ebimu nga 18 omwezi gwa March omwaka gwe gumu. Okumyumyula omuggalo okw'amaanyi kwaliwo nga 28 March ekyateeka emirimu gy'abantu n'obulamu bwabwe ku bunkenke. Ebimu ku byakolebwa okwetangira ekirwadde kino mwe mwali okuggalawo amasomero, amasinzizo, ebbaala, ebyentambula omuli bbaasi, takisi ne boda boda, saako okuggalawo obutale bw'engoye n'akeedi, so ng'okwambala masiki, okunaaba mu ngalo n'ebirala kwali kwa buwaze. Omuggalo gwansanga wano wennyini. Era twatambuza bigere okuddayo ewaka. Era bwe baalangira okuggalawo amasinzizo nti abantu basobola kukungaana, okusooka twatyamu nti tugenda kuba tukikola tutya. Abantu basooka ne bagumira omuggalo mu nnaku ezaasooka anti asika obulamu tassa mukono. Waliwo abatubuulidde bibettanira mu kiseera ekyo ng'oggyeeko ebibala okusobola okwewala okukwatibwa COVID-19. Nga nkozesa niimu, nkozesa apple, Nana sezo kinasinga okukozesa oluga tunywe kawalagi akawalagi ako katukolera nnyo. Kyokka President Museveni gye yakuma okwongezaayo omuggalo abantu embeera yatandika okubanyiga. Ndina omulimu before nga nkola omulimu ne guggwako ne batusalako ku mirimu kuba olw'ensonga batusuubiza n'emmere naye ate ebitundu ebisinga emmere teyakolaki teyatuuka. Twagenda mu COVID bukiise yalina kira abiri yasala kira endala 10. Twava mu COVID nga abayina embuto twazaala. Omuggalo gye gwakuma okweyongerayo mu maaso okwogerako omukulembeze w'eggwanga kwafuuka ekyettanirwa era ab'ebigere bwe bakkirizibwa okutambula bangi beeyuna omukisa guno. Nanoonya busente obutono bwe nalinina nga bagambye ab'obutale baggulewo ne tujja ku luguudo ne tutandika okutunda ennyaanya. Nalinga nsulawo. Tulina akayumba ke twafuna nga buli lunaku tusasula siringi 10 okusulawo. Natula ne ngamba guno omuggalo gye tukoze ki kye gutulazeeko. Erina okubaawo n'okukyokola ki ky'oyiya. Ne njiya ng'omukyala nenja ne neetandikira waka woteeri. Mu mwezi ogw'omukaaga, gavumenti yatandika okutawuluza ku muggalo guno wabula n'eteekawo obukwakkulizo obw'enjawulo. Ng'oggyeko okwambala masiki, okunaaba mu ngalo ssaako n'okwewa amabanga, abavuzi ba takisi baalagirwa okwewandiisa bafune enguudo kwe bakolera. Luutu kyati ekitone ennyo buli omu yamalawo emitwalo ng'etaano ku mukaaga olw'embeera y'okwagala oyanguyirirwe ove mu mbeera gy'obaddemu. Enkola ya luutu kyati faba takisi abamu tukulira ku nguudo olumuto tetulina zipaaka. N'aba boda boda baalagirwa okuwandika abasaabaze be batikka. Abamu emitima tegyenkana, ogenda sanga omukazi w'abendi omuwandiisa ate otandika omusumbuwa obufumbo bufe kitegeera. Abamu tebamanyi kuwandiika. Kyokka batubuulidde nti balina kye bayize mu mbeera eno. Tulina okuyiga okwetegekera, first thing. Tulina okwetegekera nti in case enkya nga bagambye nti ezzeemu oba olina w'otandikira. Ntegeera nti omuntu ofune 15. Yako olwaso otereke nnya ngetusevingira ddala ennya etayimbira kati ejja kujja ntukalubiriza. Naye ate kereziya ng'ekibiina ky'abakristo ekyabakkiriza mu maka gaabwe kyayongeramu amaanyi. Na guno gwaka wakyaliwo bizinensi ezitaddangamu kukola ng'ebbaala ssaako n'okuba nti kafyu akyakwasibwa ab'ebyokwerinda. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.